abantu beba toti bagaliza kuvadda bakwagala oli mumbeera mbi bwoba obubi tebakuba bubi naye bwofuna bwe baba babi ayayaya Yokana mwenda njagala ofuluma omwaka nge no information ogirina abamu osobola okubeerayo ng'owulira ekiri ku bugingo noga nti awedde sisobola ono akola ebyamagero amanyi n'okubidifendinga akola ebyamagero amanyi n'okubidifendinga katonda ntaddewo mbeera ekyakulabirako ndi mugumu okusinga b'olowooza nayimirira ku lwazi buli anja samirako sooka okebere olabe ekyayinawo olabe ekyakozeewo olabe ekyagasa community olabe ekyagasa society abamu bawuzuma buwuzuumi biwuzuma buwuzuumi mbizi kati katonda dde ku ludda lw'amabizi aleke bukingo bukingo ayogera n'abalwadde bukingo ayogera n'abasibe era amabizi gagambye wakusibwa emyaka 35 amabizi gadda gagano laba amabizi ga wano Yokana mwenda bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti rabbi ani yayonoona ono oba bazadde be kyekyamuzaaza nga muzibe w'amaaso abaana bano abatambula ne Yesu bakimanyi nti asobola okuyamba omuntu ono naye tebali mu kumugamba nti amuyambe nabo baagala kiboozi ani yayonoona abantu bakwagalako kiboozi ono omuwala waakuna atafumbirwa yafiirwako mbwa oba yabba endeku ku kiryo simanyi oba okitegedde banyumirwa ebyo obeera awo obeere ekyakulabirako ky'abanaku katonda agenda kukutulako ennaku mu linnya lya Yesu katonda agenda kujjako okufa mu linnya lya Yesu katonda agenda kujjako obuyinike mu linnya lya Yesu katonda agenda kujjako obwavu nga bonna balaba